omukutu de baz yujikwe tuli mugamba mutya mwena abatugoberera okuva mu bitundu byegwanga ebyenjawulo kansubire buli kimu kitambula maridadi sana wabula omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform Bobi Wine omukulembeze w'ekibiina kya NUP avuddeyo n'avumirira ebikolwa ebyokuta aba suspect ebyokuta abantu abateberezebwa okubeera abatuju olunaku olwejjo oluvannyuma lw'okutibwa kwa Sheikh Muhammad Kirevu Police yavuddeyo negamba nti ono abadde ateberezebwa okubeera omutuju oba omukubatuju ba ADF era okutibwa kwe yabadde agezaako ku resistinga okumukwata era yesonga lwaki bamukubye amasasi era omwogezi wa police Fred Enanga bino yabyogedde Wabula Bobi Wine agamba nti polisi n'ebitongole ebirala ebya security luno balufudde oluyimba olw'okutta abasuspect ne bava ne batugamba nti babadde bagezaako okudduka oba babadde ba resistinga okubakwata. Bobi Wine agamba nti ne Katumba oluvannyuma lw'okumulumba era polisi yavaayo n'ekuba abantu abali bateberezebwa okubeera mu bulumbaganyi bwa Jeno Katumba ng'egamba nti babadde bagezaako ku resistinga okubakwata. Era Bobi Wine agamba nti ne constitution omuntu nga suspect tekiriza okutibwa oba tekiriza okutibwa kwa suspect era naye aina right ye omuntu suspect temuna bakukakasa nti kitufu abadde mu kikolwa kimumulanga era esonga lwaki Bobi Wine agamba nti kibi nnyo kino ekikolebwa ebitongole bya security okutta abantu abatebezebwa okubeera ba suspect wabula esawa zino eggwanga liri ku bunkenke bw'amaanyi era Bobi Wine agamba nti esawa zino tulina okumanya nti kitufu bannayuganda babeera safe era bakumibwa kubanga tuli mu bunkenke obunkenke obw'ebikolwa eby'obutujju bitabuse mu ggwanga erya Uganda naye Bobi Wine agamba nti kino tulina okukihandolinga n'obwegendereza obw'amaanyi si kutabuli suspect omuntu gwe musubiriza okubeera omutujju mwe mukuba bukubi masasi mutufu temunaba kumanya kituufu oba mutujju oba si mutujju wabula polisi bo bagamba nti Sheikh Muhammad Kirevu abadde omukuba memba ba ADF era yomukuba bantu ababadde basponsoringa obutujju obadde bugenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda era polisi egamba nti Sheikh Sulaiman Subuga era naye anonyezebwa era yomukwabo nabo abadde basponsoringa abatujju yomu ababadde babawa support ya amaanyi yomukwabo ababadde ba recruiting abaana ne babatwala mu buyekera ne babatwala mu bubinja oba abatujju ba ADF oba ba rebels ba ADF abawangalira wali mu ggwanga erya Congo Wabula Bobi Wine agamba nti no polisi n'ebitongole ebirala bya security mwina okumanya nti mumukyusaamu omuntu baba suspect mumukwate bulungi si bya kuvaayo ate ne mugamba nti mumukubye amasasi olw'ensonga abadde agezaako ku resistinga era mujjukira bulungi olunaku bomu lwezaabwatukira mu kibuga Kampala Polisi yavaayo n'ekuba omusajja amasasi eyali ateberezebwa okubeera omutujju mu bitundu by'e Nansana era enkeera batuka kasanti omusajja ono afudde wabula aina information jaba wadde naye Bobi Wine agamba nti kino polisi bakifudde oluyimba okutta abantu ba suspect era muba muli awo muli nanti gundi bamukubye amasasi naye abadde ateberezebwa okubeera omutujju naye mu process polisi eyokugezaako kumukwata abadde resistinga yesonga lwaki akubiddwa amasasi naye Bobi Wine agamba nti no Bana Uganda temugenda kubata bwe mutyo mmanye nti muhandolinga abantu n'obuvunaanyizibwa oba n'experience si kuba kubabukubi masasi olw'ensonga nti mubatebereza nti batujju oba basuspekti b'ebikolwa ebigenda mu maaso ebyo bye bigambo bya Bobi Wine omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform naye agamba nti mission ekyagenda mu maaso eyokulaba nti tujjako dictator we are removing a dictator era Bobi Wine agamba nti tuchali mu mission ya amaanyi teri kudda mabega tulina okumanya nti mission yaffe tugitwala mu maaso era ebeera successful nga kaluka 2026 tekanatuuka ebyo ebigambo bya Bobi Wine Robert Sentamu Kyagulanyi omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform okuva wali mu ghetto omwana okuva mu ghetto naye yasobodde okubanga akimekinga nafuka w'amaanyi nako nafuka ekyo abantu kye bali tebasuubira mu bulamu ensonga zo bwe zityo bwe zikyali naye tovaako ku mukutu The Buzz UG Gwatana ba kusubscribinga, subscribinga onyigene kadeka notification osobola kubanga ofuna updates zona. Nawe aina opinion yo genda mu comment section osobola kubanga commentinga kusonga nga bwe ziri. The Buzz UG, MC Morio UG wendine timu yanga kulaba ntukutusako esonga ezenja olotovako kumukutu.